tenga MP wange mukono agaye nti mufu ky'okuteesa ku bintu nze kwogera ku bu kubanga be baliwo atenga babaka bwe bali bayingira mu parliament ky'osooka okukola ki ekikufuula omubaka kulayira n'ogamba nti ngenda kukuuma constitution eno n'ebyo ebigirimu constitution egamba ki kwa ripota kakati nze ng'omubaka eyali abaddeyo ate nga ndi siniya kyembasaba bakole constitution tyegamba kwa ripota kubanga okujja okwogerera ku TV naye nga mu parliament bakole amateeka aganajjawo ebyo onayo Sofia bye yasanze n'akakiiko ke abantu abakoze ensobi sebo njagala kwebaza njagala tudde twogere ku mulamu ogwo gwabadde ayogerako lwaki ababaka b'opposition bazira parliament naye ne basigala nga bafuna omusaala I would love it very much awali alawezi mote baziraawo njagala kusemba nakimu semba nekintu kimu nakyogeddeko nga tutandika onayo Dombo wali ekololo muwe ba speaker bebateeka mu parliament ekitiibwa bakole emirimu gyabwe independently ekyokubiri ekise parliament ekitabanywa kimanyi temuyina prime minister prime minister akole emirimu minene nnyo mu parliament bw'oleka ba speaker ba parliament bakole emirimu gya prime minister kubanga balemeddwa kiba kizibu ono waba kuba parliament akuba ba speaker bafe baleke they have their powers to run fe tuba ekitiibwa kyabwe baraninge nolecho ebyo byolimo byokulinda tetwogedde ku mafuta tujja kudda tubyogere naye wa muwe institution yekitiibwa mugireke bere independent with the head of the institution the two speakers of parliament that's why we are ne ku nsongeyo obudde butuganye tukomya mbeya nziza nyo kujja nolalanja baita tukwate ku nsonge ndala kuba weziri tezeyinza kugwawo atenge ense yagala okuzima yabike bigenda maso mugwanga sawa sajja kabaka awange